Mwe abanoonya Wire Kalanzi olunaku lwaleero yali ku kamera. Bannange, ekifaananyi ekinyirira bwe kiti yakikozeeko, naye njagala okubategeeza nti Nambwayo tannaba kunjokyayo, newe mubulaba yeekweka, atambula nga atasobola. Ate ekirungi, Luzi yatugamba teri luseke. Aa, Nambwayo. Honorable Luzi yatugamba teri luseke. Oluseke olwaleero lukkirizibwa. N'ekirala, ondekedde abantu awo ne bagwa mu ssente zo. Nambwayo okutte mu kalulu k'amazaalibwa gange. Ssente ze nabadde nkutegekedde ne baziyoolayoola Lakiri awo. Njokyayo ekisoboka. Kankuweeyo, tokiraga nnyo mu kamera. Kakasa nti tonneeyambululiramu. Tofaayo. Bane. Kankwokyeyo. Nambwayo anjokya. Happy birthday, Patrick. Ha, eno kati kala eba yagwawa. Mbadde nina kuwa kiri ekya yellow, mbadde nina Bannange, kuwa kya yellow. Banjokyezaayo ekizike, nkakuddiza ompe ekizike. Eh, ngenda beera nakyo, ngenda kuwa kizike ebyeddala. Ah, Naye tuddamu bamaze kundekera temunsaba abantu. ku ssente abali eyo. Yes, happy Banjokezza. birthday. Awo nno weŋŋambira abantu mwenna mwenna abali eyo, bw'oba ng'oyagala okweteekako value, abantu abakuli okumpi beera ng'obasanyusa. Kati osanyusiza. Oli ku ssente zange olya. Kakati katusooke tubalage twanoonya waffe oba ebikwata ku banoonya baffe ab'olunaku olwaleero. Njagala omusajja ng'oli serious, osobola okutambula n'ojja ne tusinkanira eno Sheema. Ekirala, njagala omusajja ng'alina omulimu. Oyinza okundaba ku face nogamba ndi mukambwe, naye nga ndi muntu ayagala nnyo ebyokuzannya, njagala nnyo. Naye omukyala era olina okumusanyusaamu, n'omusitulako, n'omutwalako ku kaato, n'omuvugako, biki bwe bityo. Ozagaye gwe Praise. Yeah. Oyagala kusitula mu mukyala. Eh, Yiyo kiki ekiwago okirina? Sagala munene, njagala mutono. Gonaasobola. Genda sobola ositulamu. Nyongera obategeeza nti gwe ali serious, tetugenda kwogera nnyo. Omukyalo ono kwata enamba ye. Bannange, abantu bansobera, tokwata namba y'abanoonya n'okuba ku banoonya nti munaaye nkwagadde, ebigambo byo bigenda kwonooneka. Ne message ze bampereza nga bampaana. Bannange, muleke Bane awo. mumpaanye nnyo, bampaana awo, olina gundi akabina nemuga ate nze Nagamba ate nakyuse ddi nga Nakyuse ddi? nambwayo nga saali. Eh! Lwaki oba owaana muno? Olina kwanagamba Musajja gyebaleko. muno. Baby, n'ogamba ate kakati. So bannange, tukope bulungi enamba z'abantu abazze okunoonya n'ennamba z'abanoonya. Nammwe abanoonya. Omuntu anoonya enamba yebeerakawo ku display. After olumala okunoonya, ng'eyabanoonya ejja. Ng'omanya kiwedde. Naye katubalage anoonya waffe asooka, naye agamba ali serious yekka. Yaba akuba ku ssimu eyo. Atali serious alenga gwe bataalangiridde mu kalulu kano. Amannya gange bampita Ahwera Hope okuva Sheema District. Nina emyaka 38. Ndi mukazi Munyankole, neddira Nkima. Nina omwami okuva ku myaka 40 okutuusa ku myaka 55. Njagala omwami ng'ali serious. Njagala omwami ng'ali HIV positive. Abali negative temukuba. Ekirala, njagala omwami ng'asobola okutravelinga n'ava yonna gy'ali n'ajja ne tusisinkanira eno mu Western. Njagala omwami ng'ali serious. Bw'oba toli serious tokuba. Sisosola ddiini ate sisosola ggwanga. Ndi HIV positive. Njagala omwami okuva ku myaka 40 okutuusa ku myaka 60. Njagala omusajja ng'oli HIV positive. Njagala omusajja ng'oli serious, osobola okutambula n'ojja ne tusisinkanira eno Sheema. Ekirala, njagala omusajja ng'alina omulimu. Sisosola ddiini, sisosola ggwanga. Njagala omwami nga toli mufumbo. Abanyeetaze, enamba yange eri 0767 89 43 66. Enamba yange eri 0767 89 43 66. Nabagamba Nambwayo nze simanyi kye ngenda kukukolera. Tokyansobola. Buli kaseera nga mbuba nejjusa olunaku lwe Maama, bakuba. buli wamu banaabeera bangoba bugobi, tulina okubeera ffenna, Patrick. Kakati tugende mu kuwummulako. Yes. Tumale ate tukomewo.